Mumwezo gwo mwenda twakulage gulirenga Geoffrey Wandera omutuze museta mu district ye Mukono nga anonyo omukazi yabulawo n'abaana be babiri nga tamutegeezezza wajalaze Wandera yategeeza nga bwe yayogera ne bazadde ba mukyala we Kaitesi Pase nabo ne bamutegeeza nga bwe batamumanyiiko mayitire oluvannyuma lw'emboozi eno azaafuna amasimu ag'enjawulo okutuusa lwe yafuna emutegeeza nga mukazi w'ono we yafumbirwa ew'omusajja omulala ekitezi ategerekeseko eria Jonathan na tebamanyijali basengabi bagamba tebamanyijali n'abaana nabo tebamanyije bali ono yakwataganira wamu ne poliisi eseeta neye bweyogerere ne batandika okulinnya omusajja ono akagera okutuusa lwe bamuguddeko ng'ali waatundira omusenyu era butereevu ne bamutwala ku muzigo w'abadde yapangisiza Kaitesi nga bamusanzeewo n'omwana omuto omuwala Wandera agamba nti ono oluvannyuma lw'okukwatibwa yaleeteddwa ku poliisi eseeta annyonnyole omwana omukulu omulenzi gy'ali era n'ategeeza nga bw'ali ewa jjajjaawe ebukomansimbi era ye Kaitesi n'aggalirwa okumala olunaku lumu kyokka n'ateebwa ku kakalu ka poliisi asobole okugenda akomyewo omwana owookubiri olwo batule mu nsonga zino tekyali bizinesi naye nga njagadde okumanya abaana baliwa bali mu mbeera ki which omwana tumusanzeko n'omwana omu omulala mu yamuweereza e Masaka mu kyalo n'abeera Wandera agamba nti abadde asabirira waakiri Pase Kaitesi amulage we yateeka abaana tanze naye agambye bonna bamumanyi owiiki omuwala yamulimba mbo abeera ne ssengawo Kazinga kati oba abasirikale bakoze okunoonyereza omusajja n'abagamba abeewaabwe bonna bamumanyi ekitegeeza nti yamutwalayo n'ayanjulayo omulundi ogw'okubiri omusajja omulala abantu be kibatayagala kungamba naye nze ekibadde ekisinga okunuma abaana bange okumanya waawe balireeta kati ye omukyala asigadde mubeera ti abapoliisi bamusigaziza paka omwana wanajjira ddi ntutandika okubyogerako Daniel Egesa asabye abazadde babeere n'omutima omusaasizi eri abaana be bazaala baleme okubalabanga ng'ekyobusuubuzi ekyo omwana kyakola naawe gwe ng'omuzadde ogenda kubeera nga tewebwedwa kitiibwa omwana aleese omuzuliza ayanjudde dakika bbiri aleese omulala kati yeemera mukama zesaba mukama agezeeko okuwa abazadde baffe oluusi okumatira asabye muganda we aguma akuza abaana kubanga nyaabwe alabika tasobola kunywerera mu bufumbo olw'enfunda ennyingi zaamaze ng'anoba kumwanjula n'akomawo n'anoba agenda ayonoona obulamu bwo n'ebyenkulaakulanaabyo kyowandibadde okolamu ekirala omukazi agenda mukuzanjira musooza amagezi gemuwa abeere mugumu sofa tufunyeko omwana omu omuwala omuto mukyala abadde mu bufumbo Nyombi Kenneth ne Jovan Kibirige bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.